Kano ke kabenje omwafiiridde abantu bataano mbagirawo ate abalala mukaaga ne bagendera ku bisago oluvannyuma lwa takisi okutomeragana n'emmotoka ya Benz ku kyalo Kibukuta e Kayabwe ku luguudo oluva e Kampala okudda e Masaka. Abantu mukaaga abaasimatuse akabenje kano baddusiddwa mu ddwaaliro ly'e Nkozi okufuna obujjanjabi wabula nga babiri ku bano embeera yaabwe yabadde yeeraliikiriza. Amyuka akulira eddwaaliro lino, Dokita Desire Luminsa atubuulidde nti ababiri ku bano okuli Moses Talemwa n'omukyala atannaba kutegeerekeka mannya baafudde nga baakatuusibwa mu ddwaaliro. Babaleetedde kabangali za poliisi nga tebafunye bujjanjabi busookerwako ku ddwaliro ku siini. Bagenze otuuka wano eno nga kitono nnyo kye tusobola okukola. Ku baasimattuse era kuliko n'eyafunye ebisago ku mutwe ng'ono yasindikiddwa mu ddwaliro ekkulu e Mulago. Naye yabadde akoseddwa mu kifuba ne ku mutwe nga yeetaaga ekifaananyi kya CT scan era nga bamumanyiiko nti ekifaananyi kinene ebiseera ebisinga tekitera kusangibwa mu malwaliro gasinga bungi ne tumuweereza e Mulago akolebweko ekifaananyi kinene. Abalala basatu bo baafunye obujjanjabi olw'ebisago ebitonotono bye baafunye era n'abamu ne basiibulwa. Baafunye ebiwundu byatungiddwa n'obuvune obulala babawadde eddagala ne basiibulwa nga bali mu mbeera nnungi. Omu ku abo abaasiibuddwa ye Henry Kitya Muweesi ng'ono atubuulidde embeera bwe yabadde. Nabadde nva Kampala nga nzira Masaka. Nafuna drone wano e Busega yabadde namba UBM UBM njijukira UBM. Naye omusajja abadde avuga ng'atuuse nga wano nga tuvudde e Buwama bayita mu Kibukuta yali yasita awo n'ayagala okuovertakinga n'ayagala okuovertakinga takisi endala. Olw'okuba nti n'omugoba wa takisi mwe baabadde naye yabadde agezaako okuyisa, yatomeraganye n'owa Benz naye eyabadde ayisa. Owa Benz yabadde ava eri ono yavugye bwati face overtaking n'asanga ono naye agolodde aleese nga n'ono aleese ne bakuba zeekubaawo bwekityo kyabadde ne zeekuba ne vungula ne zeeva ne zibakoze ne zigwa eri. Kitya Muweesa kyebaza Katonda olw'okuba nti yawonyeewo. Wadde saakosiddwa kale munda ne mubiri nafunye okuvuna obutonotono nga mu ngalo si bw'amaanyi kama yansaasidde naye omunima nga nafunye omusayi omusayi gwafulumye okuva mu nze mutonotono ogwo. Kati ne tugenda tuteekamu amafuta tusobole okugenda okukola ki okulaba omulambo we guli kubanga badde batulagiridde we guli. Kati twabadde tutambula tugende then ne batukubira essimu ate ne batugamba nti akoze eki ate ye mulamu. Poliisi y'ebidduka akabenje kano yakatadde ku kuvugisa kimama.